Polisi wanakule gulo ngeyambi wake kitongole cha Flying Squad bakutte omusirikale wa polisi Ivan Wabwire eyakuba Omuyindi omwezi w'ensimbi mu kampuni ya TFS Financial Service bandari amasasi agamujje mu budde nga yajiddwa mu bitundu by'e Busia gyazaalibwa n'akomezebwawo mu Kampala were nemba n'emisango. Omwogezi wa polisi wano mu ggwanga Fred Enanga atubulidde ku byakazuulwa ku ttemu lino. Twagala okwogera ku musirikale waffe Police Constable Ivan Wabwire eyatemula Omuyindi gwe bayita Utambandari Saremal eyali director wa TFS Financial Services. Oluvannyuma lw'ekikolwa kino okubeerawo waateekebwawo abakugu abava mu City Headquarters Kampala Metropolitan aba IT wano n'abakugu aba forensics abakola okunoonyereza aba Flying Squad wamu ne CMI bayungulwa okusobola okukola okunoonyereza ku ttemu lino eryakolebwa ng'ennaku z'omwezi 12 saawa 4 ez'okumakya. Ettemu lino lyakwatibwa ku kamera eza CCTV era obutambi obwo ne busobola okutambula naye nga obutambi obwo obutuufu bwali tebulabika bulungi era nekiteekawo okutya abantu bangi wadde n'ebibuuzo bingi mu ngeri emmundu gyekuumibwamu n'engeri emmundu gyezikwatibwamu abasirikale abapoliisi n'abasekyuriti. Enanga agamba nti Wabwire ettemu lino lyali aleetegekedde bulungi kubanga asooka kusisinkana Muyindi ono 11 omwezi guno nga bateesa ku nsasula y'ebbanja lino Omuyindi kyeyali agaanye. Enanga ategeeza nti obutemu buno bwalwawo okuloopebwa ku poliisi eri okumpi nga kyatwala kumpi essaawa 2:15 poliisi okutegeera ku butemu buno. Ekintu ky'agamba nti kye kyaviirako Wabwire okuzzaayo emmundu n'atonta wansi wa TFS Financial Services. Mu bye twakazuula biragira ddala nti omusirikale ono Ivan ebintu byonna bye yakola yabikola mu ngeri ya kigenderere yakyetegekera bulungi nnyo era ng'ennaku okusookera ddala ng'ennaku z'omwezi 11 ng'Omuyindi ono tannaba kutemulwa nga 12 nga 11 Ivan yakwata ekkubo mu ngoye ze eza bulijjo eza leeya n'agenda ew'Omuyindi asobole okulaba engeri sente zimubanjibwa mu looni ze yafuna engeri gye basobola oku akkirize looni. Asambadde ebizibu ng'esebwa nti omusirikale ono omutwe gwe gubadde simulamu wansi wa TFS Financial Services. Mu bye twakazuula biragira ddala nti omusirikale ono Ivan ebintu byonna bye yakola yabikola mu ngeri ya kigenderere yakyetegekera bulungi nnyo era ng'ennaku okusookera ddala ng'ennaku z'omwezi 11 ng'Omuyindi ono tannaba kutemulwa nga 12 nga 11 Ivan yakwata ekkubo mu ngoye ze eza bulijjo eza leeya n'agenda ew'Omuyindi asobole okulaba engeri sente zimubanjibwa mu looni ze yafuna engeri gye basobola oku akkirize looni omutwe gwe gubadde simulamu. Wabwire emmundu gye yakozesa okutta Omuyindi yagijja ku musirikale munne Steven Mulambo era givunaanyizibwako. Enanga agamba nti ono agobeddwa mu poliisi era nga wakuvunaanyizibwa omusango gw'obulagajjavu ku mutwe wa bulijjo. Bayita Police Constable Steven Mulambo gwe basula naye ku CPS nga afulumyemu emmundu agira essaawa ne magazines zaali 4 n'azambala n'akwata n'emmundu eno n'afuluma n'agenda ku TFS wano ku Roger Chambers
nga buli kimu olaba nti akikola nga tewali kutya kwonna kwonna. Yasayininga mu kitabo ky'abagenyi n'ayingira ofiisi, teyatuula, yasigala ayimiridde omukono gumu nga guli ku mmundu, era tekyatwala kiseera kinene nnyo kubanga yali amaze okusalawo mu mutima gwe nti agenze kutemula. Ono ategeeza nti kati abasirikale bonna mu ggwanga baakuddamu okusomesebwa enkozesa y'emmundu ssaako n'enneeyisa okusobola okwewala ebikolwa nga bino okuddamu okubeerawo. Ye Omuyindi utegerekese nti yakuwa amasasi 9 agamuttirawo nga yaziikiddwa olunaku lw'eggulo. Noeli Nikulabako, Delta TV Amasukuru.